Boba Minister okuli ow'ebyensimbi Matia Kasaija n'omubeezi wa microfinance Haruna Kasolo balambudde abantu abafuna ssente z'emyoga mu bitundu eby'ekibaale okulaba engeri gye bazikozesezzaamu. Bano baweebwa akawumbi kalamba mu obukadde 12 era nga gye balambudde ensimbi zino zaakozesebwa bulungi. Minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija ne minisita omubeezi wa microfinance Haruna Kasolo balambudde abafuna ssente z'emyoga ekibaale okuliisa ku ya bodaboda abataxi saluuni abatunga engoye n'abalala nga gavumenti yabawa akawumbi kamu mu bukadde 12. Minisita Kasaija akumizza abalimyoga nti gavumenti egenda kubogera ssente kulanga bigambo abo emyaka etano ginaggwirako n'abasaba okukkiriza nga batereka buli lunaku. Emyoga esente tukwija kubongera mwawule naye kwija kusigikira abwe zinu zimuligwe zinu zimuina hati zikukora kipi kono asaija kusawa sente zirafuga kukia na mapresidenti yabazisa minister Kasolo kulamula bafuna sente z'okwejambo avo mwenu Kasolo I thank you very very much for having given us the full cause kandi hili nyonya mugendere kurungi kandi naye mugenda ate mufokere bande saibozi mugenda muyo wanyu okumukali musomese omukurungi akambereki as usual to support you and even to give you whatever assistance you want to preach this message ende tukoya yeminisita Kasolo ategeeza programu y'emyoga eyambye abantu okwejambu avu wakati tebakyayinza kugenda mubama nerenda niyo lunaku olunaakya mu commercial banks ne balabanga mu loan section tewali aliyo mujjukira ne mu covid batukubiranga amasimu ka tuwolya ku 40% muki ka tuwolya ku 30 ba naye muki nga tewali akolaki kubanga demand yaliwa gavumenti olw'okubwavu tebusiibwa nga bulwaddi abantu abadde tebaagala kukola wabasinga ddi baagala kulya ssente zino kakatituleesezaki emyoga era singa simanyi ge tutaddemu mubadde mwagala kasuka muddeyo obusajja ssebo obwavu bukoze eki sematalolandi commercial officer w'ekibaala ategeeza nti basobodde okwesa obulungi ssente zaabwe gavumenti akawumbi ako mu bukadde 12 nga balina n'amagoba bakabye sente zikwikya miliyoni 8.2 bakagarura sente miliyoni 8.28 ezo nizinganaingana 67% baina balansi ya miliyoni 14 sofwa omukonstituensi enu n'obakozire kulungi abasaije bwatanga bwabo abafuna sente zino kuli abodaboda taxi bategeeza nti bazikozesa bulungi era bakoze bodaboda ne taxi kituo cha Mugondi tuonge ilo sevingi ya milioni 5 ya usubuzi mchijao omwana kikirete matoke yomwana Bolega Steven ya kusaki degulia nukulawakede TV.